abakiriza basabiddwa okwefumiitiza ku bulamu bwa Yesu bwe yali yeeyisaamu obulungi eri bannaabwe mu kiseera kino ekyamazaalibwa ga Mukama waffe Yesu. Bino byogeddwa bwana mukulu wa Red of Fatima Shrine Nankulabye Catholic Parish mu ggombolola y'e Lubaga wano mu Kampala Reverend Simon Peter Lule bw'abadde akulembeddemu okuyimba misa ya ssekukkulu. Ona abakuutidde okukomya ng'okwekubagiza wabula badde eri Omukama. Era Yosefu ne Maria balina ekirala kye batuyigiriza ku lwaleero. Batuyigiriza okutekulugunya ebintu byaffe tebitambudde bulungi. Banange twetabira birungi, ekibaawo kikola ki? Ekibaawo kikola ki? Leka kunoobokuba tebakuwadde ssente z'amiiyi, ekibaawo kimala. Father Lule abajjukizza okunywerera mu ddiini ey'ekikatoliki. Njagala okumaliriza nga njogera ku mutongo gwa Christmas okutawaatuka, obutakyuka. Ennaku zino bagenze bakikyusa, naye obukyuka original buli mu kale eza kiragala ezitakyukakyuka. Obulamu obulamu bw'Omukama obutakyukakyuka. Nga naffe kyatukubiriza era abakristu ekiro n'emiki? N'emisana. Ate era n'ekisibo ekyo ekyateekebwawo omutuuke Francis Owasizi kati emyaka nga bunaana obuyise. Omwami wa Kabaka amukulemberako eggombolola ya mukulu w'ekibuga Mmengo Lubaga Mukasa Samuel Bakanoga asinzidde wano n'ajjukiza abantu b'omutanda nti nga basanyukira amazaalibwa g'omulokozi bafube okwekuuma obulwadde. Abantu abalamu nga twekuuma obulwadde bwa mukenenya kubanga ye munyenyese ya ensi eno okulaba nti alwanyisa obulwadde bwa mukenenya. Ate n'ekirala era n'atukubiriza okwekuuma obulwadde obutta abantu nga bo abantu tebamumanyi bulungi bwe bulwadde obw'ensiri obuleete bw'ensiri omusujja. Atukubiriza okulaba nti gavumenti nga bwevuddeyo okutuwa obutimba twekuume ensiri tulabe nga tuba abantu abalamu. Twebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka. Bakanoga era asomedde abeetabye mu mmisa eno obubaka bwa nnamunswa obwa ssekukkulu bw'omwaka guno ogwa 2023. Obutaggwamu maanyi kubanga Katonda teyeerabira abalemera ku mazima n'obwenkanya. Tukyalina bingi bye tulina okukola ekisobozese okusigulukulula enkwe, obuggya n'effutwa ebikolebwa abalina empinga ku Bwakabaka. Tukyalina eddimu ery'okunyweza obumu mu bavubuka basobole okwogera n'eddoboozi eryawamu ate nga lyamwambuka ku nsonga ezikwata ku Bwakabaka mu Uganda eyawamu.